Ebiseera by'omuggalo olw'ekirwadde ki COVID-19 wamu n'ebyo ebyoluwummula, enfunda nnyingi bizze binokolwayo nga bye bimu ku bisinze okwonoonekeramu abayizi era nga bangi bafiiriddwa emisomo gyabwe. Mu mbeera eno ng'abayizi baamala dda okuddayo ku masomero okunyweza ekkalaamu, basabiddwa okwewala emize omuli ebikolwa eby'omukwano ogw'ekivve, okugenda mu biduula, okukoppa n'okubba ebigezo n'ebirala. Baleme kwonoona mu kisa ogwo nga bagenda mu biduula, nga bayiga okunywa bino bisisa, nga banywa ebiragalalagala, bafuuwa bisigala ebitategeereka, bagenda mu ndongo be bamanyi buli muyimbi mu kifo ky'okutegeera lesoni y'ekkanisa omusomesa gye yamusomesezza. Omulabirizi wa Central Buganda eyawummula Jackson Matovu nga yakiikiridde omulabirizi w'e Namirembe Right Reverend Wilberforce Kityoluwalira, akalaatidde abayizi okwenywereza ku ebyo ebibatwala mu maaso era okukulembeza ennyo Katonda mu buli kimu. Kale mbadde mbasabira n'okubasaba balemeko n'ebiseera byabwe, naye bamala ebiseera nga basoma, nga bakozesa omuwendo Katonda gw'abawadde okubeera wano, balyoke bagobolereremu bulungi bali banga bakuze. Kale mbadde mbakubiriza okunywerera ku Katonda oyo, okumwagala n'okutambula nga bw'asiima. Abakulu abatwala essomero lya Lubiri Senior Secondary School nabo batubuulidde nti beeteeseteese bulungi era basuubira nti abayizi balina buli kyetaagisa okuyita ebigezo byabwe. Naye ffe tukwatidde wamu ne gavumenti nga twagala okulaba nti abaana baffe bavaamu ekyo ekyegombesa ate era ekibazimba okutuuka okugenda mu maaso. Banera basabye abayizi okwewala ebibinja eby'effujjo ebiyinza okubaviirako obwegugungo mu masomero, ekintu ekiyinza okubafiiriza. Naye weesanga ng'abaana bangi bavudde ku mulamwa ogw'okusoma ebitabo byabwe ne beenyigira mu mize egitali gya bwakatonda, abamu ne banywa enjaga, abamu ne bakola emize egitaweesa Katonda kitiibwa. Abaana abeesiba ku baana bannaabwe ne balowooza nti oba oli awo amakubo ge bakutte ge matuufu, naye ebintu ebyo bibalemesa okufuna ekyo ekiruubirirwa. Songa sabya njigiriza kakati.